Hey guys, this is Alfred from United States of America. Thanks for subscribing our channel, The Final Channel. It is The Final Channel, Zanella Side SPV Graphics. Gwe wena ali ku Final Channel, nkwe bazoro kubera subscriber. Oba otadna fuka, nkusabo subscribing. Mbasaba baganda bange, ka video kano mukalabe kagweyo. Oba video bona bwenteeka yo mubulabe kugweyo. Of course, na bongera mukobu wanvu kati ugeena mudachika kumi. Na ye tactic emwe inzo kunyamba okufuna award. Because na buzi zako, chija chiti omuntu ofuna award. Kubanda vyeka wawezeze mitwalo kumi, nebatafuna. Nebangamba it is because of watch time. Ndiyo sobolo okubanga wawezeze mitwalo kumi na inga abantu wakulabi debanga tono. So gugebe ya gala, watch time yebe nene, esobolo kuwa award. Chitegeza vyo yogira abantu wawi concentrating ako. Kati imba saba, ka video okatandika, nyamba buyambi okamalireyo. Katandike ne story eno. Story eno, evude Kenya, ya musajjo omuzungu, atambula asiga sirimu munsi za Afrika ez'enjawulo. Woba sire kwini, ndowooza yesawa wetegereze omuzungu ono wali omusisinkanyeko. Bagamba omukulu ono Muisirayiri. Abamu bagamba, aveyo monsiza Jordani Sweden. Kwe gamba muzibu zibu. Na ye yatadeyo ngalaga ya kasiga wawala abana Kenya. Atano mumu sanvu akawoka kasirimu. Atenga buligweye waka na ye amukube chifanani. Wiki wede nakuwa omucharo muna Kenya. Ngana ye agenza asiga wasajja sirimu. Bitano. Abasajja bitano nga wasiga sirimu. Sirimu burwadde, chitufu. Sirimu burwadde, teri abu funabu agadde. Na ye sirimu, bwe burwadde ato omuntu babeera nabwo, atera nabeera nga mulamu bulungi. Kisinziira, counseling gye bamuwadde, eddagala lyamize, ne discipline gyafunye nga afunye obulwadde. Of course, otyamu nga ofunye obulwadde buno. Na ye kisinga okuba ekibi ku sirimu nti omuntu wamufuna, ate afuna omutima omubi. Agenda okukakana nga counseling ewedde ntindo nga ate asiiza abalala bangi. Kati nno gwe osobola okufuna akawuka n'obeera ng'ogamba kansiige nange bansiiga. Ky'otamanya nti gw'osiiga leero enkya muganda wo oba mwannyoko asobola okugwa ku oyo ate nga nkimanyi bulungi teri yayinza kwagala kusiiga wa luganda lwo. Niye nga emumanyi obulamu bw'ekivubuka osobola okwagala omuntu. Niwaitawe emyaka ne mwawukana ate muganda ona mwagalire yoka tojukira nakonga te yamulaba nakoba kaziniwo so no banga obulwadde obutambuza so discipline oba meje singa okube nunji we bakukebera ne bategera nti oli mulwadde cholino soko okubana kyongo yagala nokuwangala kwe kufuna ekisa ekisonywa banno abatanafuna ne kintu kyetero okukola nganze we nalinyiranga taxi. Mutakiso mumbera mu ogaba ebichupuli. Olumu. Olunaku olumu. Nganzire eka nalinya taxi. Nalina kebili nenka wayo. Nibanziriza. Sija babuli aji nalindaga. Nibanziriza. Omutwalo gumu. Mukanana. Chitegeza bajjako enkumi bbiri. Naye ng'ogwo omutwalo gumu mukanana. Omutwalo kyali kichupuli. Nga kanana. Ze sente. Nafuna ebirowoozo eby'enjawulo bakansibye mu taxi oba nange enkazi eyo nkasibye mu taxi ngamba naye banankwata bajja gamba nze ntambuza ebicupuli katwale nkagulemu ebintu mu supermarket we banankwata bajja kunsiba bangamba nze ntambuza ebicupuli oli eyakampadde yaba yagenze naye ekirowoozo ebyo byonna nga sibifuddeeko ekirowoozo kya nasinga okufaako. Ningamba wenka wayo ne bakanzirizanga zezo kaze bayina okunzirizanga zensigaza mu wallet atawonja kosebwa nnyo so nasalawo omutwalo ogwo nenguyuza bulere nga kyengezaako gamba let this not continue spreading because is at least banzirizayo akanananga kalamu teberezanga banziriza gumu kanananga byonna bichupuli. Ochitegeera kati ne obulwadde webutwebuli wotegeera nti olina obulwadde
tinina sirimu. Sirimu sibwe burado busemba yoko bobi. Na yobu tisa. Waluwa abantu abalodebe nsigo. Waluwa abantu abalodebe mitima. Waluwa abantu abalodebe sukari. Waluwa abantu abalodebe pressure. Waluwa abantu abalina cancer. Obo nobu wade tebu wona. Baweweza kubu wewezi ulinga sirimu. Na yate buonga bokambwe nyo. Omuntu ayinza olimu wa sukari. Na hagamba ato wa sirimu yandi numiemu. Chitegeza awasirimu simanyu wachi etima linji. Sibona, abamu wachi etima linji. Nga gobulwa dobo obo wa ufuna. Nibisire bisinga, tubufuna mumasanyu. Oba mubutamanya. Oba just bad luck. Nze sirimu mugeza ako nyo omurifaringa nga kulugudo. Kulugudo oko batomerera ko munno. Gweno sale kubo. Na gwe batomede jo. Naddako oba nafa ne mu muzika era ne mukozesa olugudo lwe rumogendo muzika wandigambye nti anyize nnyo olugudo no rwaso omuntu era kati sija naye kwe bakutide ate kwe bayiso kwe bakuyiso gendo kuzika era waliwo nzoe mba mvuge motoka nga tuli mu jam munenga anero wachi togwa ako kataka ngamba olugudo no lulaba bwendu tunulira ndulabanga life wo yakale okumanya life otunulira olugudo olwo n'olu interpreting amunga life y'omuntu. The life is very funny. How? There are those who excel miraculously. Yoyo muntu agwa akataka swina ita unakuba jamu dakika 5 na agenda. Obo bulamu. There are those who keep in the line. Ne bagenda step by step era ne batuuka bulungi. There are those who keep in the line. Ato mulalu na very mukataka na atomera ali mu line. Chali chintuseko, limulai ni bulungi, oliavuga akataka, alabe chimoto kachike nomu yingida, na yingida haka moto kakandi. Orede kakande, atoka yingidemu. Ah, evyo nebigwe rao. Ni hatu waduwa abagwa akataka. Nga kulese wala, davuga na agwa kuwa traffic. Na muimiriza wuuu. Na mujia kosente, obamu kubia faini, noja no muhita kono gambo, labe yoharia. Ya mpiseke misinde dakika abiri ya mawega. Katingato mujiseko, kane sirimu watu. Bambi, wabofu nyoburwade. Gezako bera nechisa. Gezako bera kone chini nti, kachikome kunze. Hii, kubatu wofu nyoburwade, techite gezanti ogenda kufa. Katuwalu waba accident. Katuwalu waba fase nyigono mukambwe, wiki sibiri. Uchitegeira, chitegeza wofu nyoburade. Try to be disciplined. Take your medicine. Take all the measures. Faku mwenge, bera nempisa, tewe gata na bantu. Kubano kwe gata na bantu, chikuangu ya kato okufa. Kato msa jono omuzungu, ye yaze Kenya, ngasiga wa wala abenja uro. Awagala abazungu, sente za mangu. Sente za mangu, ngude kupensiona. Pensiono izo kuri obu sente. I don't know ziva meka. Ziva antono nyo. Toso wola kuri ya pensiona milioni satu. Chizibu. Ila kutuwa lako mka hoteli. Na kukulira ya kasimu haokewaze nako. Na. Oinza muri ya kakadeka mchitundu. Na yata kusize chivuka. Chabula mbona. There is nothing that can buy life. Ochite gira. Ni waba kuwade moto kakari. Ni waba singa. Kutuwa la nze chovola ba. Naremu kudetinga abazungu wa dendi murasta. Omuzungu ayagala nti no lakura mande mugende ku beach. Akujirako dalambu ya kulabirire. Bwakuchawa no soko dayo no sirana. Nze obo ono njagala. Oino kusoko okunzikirizo kola. Chovola ba. Kole mirimu jange misana. Oregulo nenzi yako ku online. Uchitegira video za nje maziteka yo regulo. Soka kola bidala. Dino kusoko kola omulimu ogunsa suza. Deni nenzi lako guno gwensubira okufunamu. Chitegera. So, sirize inza nyo kubera kukusubira, okusinga, okukolera ddala byentegera. So, omusajja ono mutaddeyo, gwewe nawo basire queen wane Uganda, face eno jimarking. Mwabagala abazungu, face eno mujimarking. Chitegera, omusajja ono mulwadde, agenda mu nsi za Africa ez'enjawulo, ng'atambuza obulwadde. Kankweka video kano. Hey guys, this is Alfred from United States of America. You guys, I'm very happy and I'm so excited because you really do what we feel like.
Thanks for subscribing our channel, the final channel. So I'm just telling you or reminding you that tell a friend to tell a friend to subscribe to our YouTube channel, the final channel. Final channel is the source of truth because it's up to date. It is the final channel. Zanella said SPV Graphics. Gwe na inaka video. Osobolo kampereza. Nenkateka wano final channel. Ogenda ku Facebook. The final channel. Spelling wa DA. Nechigambo final. Ne channel 256. Ojeke namba ya A tereriko. Ogenda wali ku about. Nojake namba 0705-8807. Ebi dizije ku Facebook. Ompereze. Kateke yon. Zira mkujo kizanti. Bambi. Nyambo laweka video kano kamaregyo. Then mba nsobolo kuberanga. Mfuna awadi yo jina basawo kunyamba ko kufuna. Banange mwena ba subscriber mbatumideko, mikwano jange mbatumideko, mwena mbatumideko. It is the final channel, Zanella SPV Graphics. I'm out.